Okusala Idi mu bitundu bya Kawempe kukuliddwamu Sheikh Zakariya Juma era asabye abasiraamu okukulawo ebikomera byabwe basobole okugabira abo abatalina buyambi era nga beeyongere mu kisiibo kino okukola ebirungi. Singa omuntu aliisa omuntu omu, omuntu n'aliisa omuntu omu, Allah tabaraka wa ta'ala amusonyiwa. Omuntu bw'aliisa abantu babiri, Allah awugula ensingo ye n'agijja mu baddu abagenda okuyingira omuliro, agiteeke mu baddu abagenda okuyingira ejjana. Omubaka w'Ekyaddondo East Muwadwa ye asabye abasiraamu okuyimirira ku mpagi z'obusiraamu era okwewala ebiyinza okubajja ku mulamwa ssaako n'okubalemesa okunyikira mu ddiini. Abantu muve ku bulogo, muve mu kweraguza, munyweze tawhidi yammwe, okusiiba, okusaala, okusaddaaka byonna mubikoze. Ye ambasada Ssemudu akubiriza gavumenti okudduukirira abasuubizi nga bakendeeza ku misolo nga ekiwundu tekinnabasamba ddagala. Era annyonnyodde n'akubiriza abasiraamu mu Uganda okusiba ennaku omukaaga okusobola okufuna empeera okuva ewa Allah. Sharon Nansuga, MRU TV.